Munange tokitwala nti kwogera bubi oba kwogerera, naye tugenda netubeera n'abantu okyejjusa luvannyuma. Kati kisobola okuba gy'oli nti oli kyejjusa. Eh, bw'oba kyoyagala nti oli kyejjusa oluvannyuma, oba nsobola okisalira amagezi nga bukyali ng'omuntu. Nga nkyejjusa? Eh. Ntya? Bwe weebuuze ebintu byonna ebyogeddwa ku kalina eyo, okitegedde? Byonna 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 lwaki era bituuka ku yo? Kyekizimbe kyokka ekizimbibwa mu ggwanga wano, lwaki era kituuka awo? Kati ate akasinza okunyumira okumanya abantu beekaza keek'obwenzi. Wangi? Kyenkubuuzizza nti bw'obeera eyo olina kamera zewatega nti ezimutambulirako n'olaba nti agenze wanaze wali, gwe nkugamba kumanya nfanfe wange. Era bino byenjogera bambi nkwegayiridde bikome wano, tonzita. Kyekiriwo. Tewali kyekiriwo. Mwana gwe nonno kyenkuyitidde kuba ku simu ya Katabaazi teriyo. Yagenda eyo teyadda ku safaari, ate ku safaari yawasizaayo. Yawasizaayo? Yagenda ku safaari teyadda. Kati gwe obijjawa mbu yawasizaayo? Gwe yawasa naye ali lubuto, otegedde? Kale era anyway, era newaba yawasa, kakati kyenjagala njagala kuddamu n'omusajja wange Katabaazi. Omusajja wange kubanga yali anjagala nange ate nkyamwagala. Lindako, kyekinkubiza essimu ng'oyagala kundeeta eno. Nti nkubye ku ye nga teri. Abantu gye batalaba gy'oba omiitingira ng'oyagala kugira kugamba Katabaazi wa gy'ali. Kati ate ozze kummanyira bumanyizi. Katabaazi yakunzibako n'ogenda, kati nze gw'ozze ssebo okusaba obuyambi. Ako si ke bayita akamanyiro. Omusajja wange naawe. Nze mbadde ndowooza okkiriza nga we nali nsoose okukwana nga Katabaazi tannakwana nga mmanyi by'ogenda okukkiriza. Kalyango nakugamba oli mwana muto, sisobola. Ate n'ekirala nze nagezaako kaka omutima gwange gukwagala ekyagaana. Siri mwana muto, kasajja katono okanyomera mu ppule. Oli mwana muto, zisina nawe gye nkutwala. Obadde oyagala kuntwala ludda Ate wa? kati n'ekyokuba nti nno naye anafumbirwako ku muganda wo tekikyasobolekerako ddala, kubanga muganda wo anaakiraba. Kati ekitegeeza okola gwa kuzunga? Ate nkola gwa kuzunga, nkomyewo mu maka gange, njagala kukomawo. Gw'oliko yawasa. Ate kati Alwawo n'okudda eno. Oli eyo wakasajja akatamivu kakkuba kakkuba, ndi wano eno. Ii, kale wano ekinnuma. Kyogamba kyabadde ayogera ye yennyini nnyini yabatwalayo. Ekyobwenzi gumu ebiri tomulabangako na mawulire, oba enju yammwe togimanyi. Bannange bwe ngalaba njaggaku nagamba yiyi Keni lwaki akola ekintu eno, omukazi ali eri muzira gumukuba n'okola ekintu kino. Ebyo byawoza mbu simanyi biki biki, bannamawulire bamukwatirawo naswala, ffenna ne tuswaliramu, ne tuswalira mu kizimbe. Bannange ti ekizimbe ekitanaggwa ku luguudo bwetu ne bweru tikifuuse ekifulukwa ky'abenzi, ekirombe ekyakyaba saagala nakubiyisa. Ssebo, oyogera bingi. Mpozi wagambye gwani? Nze Jamshid. Gwe Jamshid? Oli ye Kenny, ye mwami wange. Era singa tandeese wano n'ondaba, wandibadde tobiŋŋamba. Kituufu. Lwaki olumirirwa nnyo? Wangi? Lwaki olumirirwa nnyo? Nange kyenejjusa kyenkugambye nti ogenda n'obeera n'omuntu n'ogamba n'osuubira nti ojja kuba bulungi, then bwe mutambula n'olyoka omanya nti watomera ejjinja. Ontegedde? Gwe muguwa kwegambye. Neeyanzisa nnyo byonna by'oŋŋambye. Naye nga nze kankyezuulire ku mwami wange. Okyezuulire. Yes, sir. Kikwate bw'oti, kikwate mpola. Wanje? Tonnalabawoko ku bubonero buno bukutijjisatijjisa ng'omuntu najjawo muli mu bantu n'ayagala akulereko, muli mu bantu ayagala akuliiseeko, okutijjatijja okwo okukola kutya? Wangi tonnabula? Ebyo bulijjo abikolanga. Kale sijja kugenda ye. Naye kenkizuula nga si bituufu. Kakana, kakana, kakana. Kenkizuula nga si bituufu. Yogera mpola, yogera mpola. Gwe. Wuliriza, wuliriza. Naye nedda, lwaki tukaayana? Ensonga eyabaleese yabadde ya muntu oli agenda okukola ku byenju. Kasita ogambye oli kyezuulira, bino tubikomye wano. Okitegedde? Omanyi bagamba akutwala ekiro, ate omutawaana we guli, omuntu wa wano omulabula amala kufuna bulemu n'alyoka amanya nti baakola ki? Bandabula. Kale, kale mbuulira. No, si mu bubi. Si mu Kale bubi. si mu bubi, kale mbuulira. Bwe nkulaga ka vidiyo ng'omuntu oyo nali mulabyeko n'omuntu wange. Okayina? Obadde ki? Naye ate kati kikuluma ki kati ate lwaki oleeta ebyo nekyani nze mbadde manyi nebyo ebintu byaggwa n'okusinziira nti nafumbirwa muganda wo mulimu byaggwa tubireke. Mulimu ensonga ezitaggwa. Gwe okuva wolaba nti byaggwa wali onsanzeko n'akawala n'omuwala yenna yenna mu kkubo. Olaba wadde ogamba Katabazi yawasa naye kaanaakitegeera bw'ati nti Mbabazi akomyewo. Kati Mbabazi kagamba amazima. Nze Katabazi ndi ready. Okola ki? Kati kankuwulirenge okumanya nga ndi serious ne muganda we. Katabazi nsobola n'omukkiriza n'ajja ewaffe. Nsobola n'omuwa omukolo. Okitegeera n'ampasiza ddala ddala kuba njagala kusetolinga kati. Neefuukira ddala mukyala we. Kati ekibuuzo. Ne tuzaala abaana ne tukola family. We wali ogenda wali tobiraba? Anti munnange sitaani yankema. Ffenna sitaani naye kale Katabazi naye yali alina ebizibu, alina ebintu bye bye yankola nga byesobola kunnyonnyola byali byaffe nga. Nga ye yabinnyonnyola. Kati kasita obimanyi. Talina na bye yakola. Mmwe abakazi obuzibu bwe buzibu bwammwe obwo. Era byava ku ye. Okitegeera. Nange ng'omuntu neesalawo ne ŋŋamba wayi kamuweemu obudde yeetereeze. Naye kati mpulira nti njagala kukomawo mu maka gange. Bw'oba ng'oyagala kukomawo mu kika kyaffe ddira nze. Nedda. Beera nange. Kati mu by'oba oyogerako oba ogenda kunnyamba oba togenda kunnyamba ekyo kiveeko. Kati mukyala we eyasooka. Ye gwe mukyala we yasooka. Tolina be wasookerako. Katabazi omusajja wange yasooka. Kati ebyo biveewo. Ovudde eri tomanyi omanyi emyaka egiyiseewo emyezi egiyiseewo myezi ena. Emyezi ena naawe si mingi. Kati oli wa Sekakozi, Sekakozi wakuba. Kyokka ndi eno ndi singa omusajja wattu. Ojja kufuna kati kale tukoze tutya tonnyambye. Nze ngezezzaako okuyamba. Ne nkuyamba n'okuyamba ne ganze ekifo kyo kikyaliwo. Nedda kyensaba bw'aba azze mutegeeze. Ko nze mmanyi w'anaakitegeera bw'ati nti nabadde munoonya ajja kukolera wannoonya. No, tubireke. Tuli ku kyamusawo ekyo tukiveeko. Sokoleke. Tukiveeko. Ng'obitandise sokolinde. No, anti toyagala mazzi. Kavidi. My man. Honey, are you okay? You're fine? You don't seem okay. I am okay. Ogirabye message? Mpulidde wano gwe vibratinga gw'obadde okoze. Mukubire. Tewali buzibu. Yes. Nsonga. Message ogifunye? Keka vibrating wamma mukubire omusawo. Okay, no problem. Tukimalirize ensonga. But I am good. Really? That's very important. It's urgent. Attention. Let me come back. Kati katemba gwe muzannya gwe sitegeera. Ate ndi mukubira muntu ate. Essimu ye evuze. Wano abadde tasobola bambi kwogererawo tewali network naye. Okay. Kale katugende n'ekyo katumulinda tetukubira omusawo. Lwaki olowooza ajje wano essimu agenda akole ki? Kyekiri ekyekifulukwa. Kyekiri kyegambye kye bafuula gundi kalinayo loogi. Tebagifuula ekifulukwa buli alina omuntu gwakukusu ate ng'oyo yakulira. Ye bwe nkugamba nti bamuwa ne ssente ne bajja ne bakola batya? Ti alina n'akatanda k'ateekamu. Jessica. Omufunye. Ye? Anti obadde ogenze. Byeyongedde ettabuka. Kati ate abakanso bali ku kizibu. Kubira omuntu. Simanyi kyekittaako naye kubira omusawo. Abakanso basazeeko simanyi ero si ate. Kubira omusawo. Yes, nkuba. I'm trying. Omugezi ye baaba. Ononsonyiwa munange okuddamu okukubira naye nga kyembadde nkutegeeza nti essimu gye nkukubiddeko bano bwe wangambye abakawanga k'embwa n'akekinyira mu kalina ndi nabo wano bajje kale kale byonna nabibagambye byonna tewali buzibu eh, kale kale Ate gwe obukyayi nga bukulumye nnyo kati tutandise kwekubagiza mu bitooke baawo namutwala dda oli wano weekubagiza simanyi okyamwagala naye kati banaye gwe sooka olinde ovuddewa ofubutuseewa olina ojja ozunga osawula akabaliga obadde oyagala nkuyambe ntya ani gwovuma akabaliga gwe kuba wano tewali muntu mulala kati gwe naye wetunulire ng'ovuma nze akabaliga mm. Obadde oyagala nkuyambe ntya mama kubanga sirina budde bwa basiru. Ate gwe ntonvuma busiru. We mba nnoonya mu basiru ye gwe musiru. Mm. Totegeera. Mm. Omusajja yagenda okukulekerawo kwana nze ng'alaba nze mugezi gwe musiru. Mbadde manyi nti gwe omusiru gwe gwe musiru kuba gwe wava mu maka go gwe gwe njawo mbadde manyi olina omusajja. Nze okuba n'omusajja? Fine mulina omusajja naye simwagala ekisooka akasajja katono. Hmm? Kali awo tekategereka wabula sekakozi nankwana nagenda olaba nga size gyenjagala. Kaakati gwe nnyabo ozunza ki? Kubanga sikutegeera opaala wano nawali olina omusajja mpulira mbu mulina n'omwana kati ate ozungira ku sekakozi olugula nti ng'ozungira kiki ennyo kiki ky'ozunza kiki ekikumenya ennyo ekyo? Kali akasajja nkugambye sikaagala kampi katono kali awo tekategeerekeka njagala sekakozi naye sekakozi yagenda okunkwana ngalaba nina omwana nga nze asobola okuzaala gwe tosobola zaala eh. oli mugumba kati kati sekakozi bwabanga gwe ne sekakozi mwagalana kati nze mbiyingiriramu wana mbadde manyi nti naawe owulira ndi fiyayo owulira otya olwokuba wendi kati ondaba wendi tolina kyontiisako wadde naaka eh. just njagadde kutegeeza mm. okimanye mm. kati sekakozi takyakwagala nkitegedde nkitegedde naye gwe mwe bukazi mwe mwe sikitegeera kino ekyalo oba banaye nabafuukira ki buli omu ava eri olwokuba munsangawo mu mirembe gyange nga mbesirikidde kuno nze bantu benyumya nabo kuno batono bennina nabo emboozi kubanga abategeera kuno be batono naye mwenna mwenna munneesibako kisi oba obufumbo bwange bubaluma eh? Mwenna mwenna buli ava mu Mbabazi buli ava eri Mbabazi temulina topiki ndala gye munyumyako okuggyako okunyumya Mbabazi ne Sekakozi. Ogambye nze nkolaganye naye ebbanga ku basajja abo bemulaba bemuyita abanene mu kibuga wano buli omu teri bwatayambye. Ekitegeeza kano agenda kukakola mu dakika budakika nga kawedde. Bukasa mukaanya. Naye nga tatuuka. Nange tugumiikirize. Tulinde buli kintu naawe ekintu omuntu gwoba ekintu okisumusuddeko obusobozi. Abakanso basaze. Obadde otya? Obadde ki? Jangu jangu tegula ddala. Jangu tegula ddala. Vayo kati kwata wano. Abatusobedde munange. Nga gwejjuuyo. Ndowooza muti. Munange onootusonyiwa nno okutukinalako mukakane nammwe bannange. Mukakane. Jajjaga tusabye okulaba. Ddala ggwe onumbye onsanze emirembe gyange nkuyambe ntya nnyabo? Nnyabo ani gw'onyonyoza? Ggwe nnyabo. Tokiddangamu kunnyonyoza nja kukuba. Kuleke ne mu kkubiro. Okitegeera? Toddangamu kunnyonyoza munyonyonyonyonyo. Ani gw'onyonyoza? Sekakozi. Wangi madamu. Gezaako nkuba olabe. Oba weepanka nti oli mukyala Ssekakozi. Nja kusonyiwa olw'ensonga ennaku gy'olimu yokka yokka ekumala onateekako okukuba tojja kufa. Kati nkitegedde ofunyeemu ki? Mwe. Obusiru Kiki? obukujjidde. Ate ggwe naawe. Tamuyomba. Obadde muyombera Ssekakozi. Gwe tolina ku kyalo kuno mwenna mwenna buli ali ku kyalo temulina linnya lyaye musobola kwogerako okuggyako Ssekakozi. Mpulira nga Bonna bonna bali bize bawoggana bawoggana muwogganira ki? mpulira nga nziira n'okuziira. Kuba tomanyi kye kitegeeza omusiru omu okuba eno sayidi omuwumbatuutu omulala ng'akuli Gwe musiru. Onoonya Wano w'osiza nga tulaba towalaba. omusiru. Ate gwe kankubuulire. Brother wange ali eri okuggyako obusiru. Brother wange ali eri ali ready okukolera buli kimu. Alina ssente ze, alina amaanyi ge ng'omusajja, kwegamba yeemala. Oli ku ka Ssekakozi. Ssekakozi alabika asaana ono. Ate mukyala awo naawe okyogedde. Kati gwe naawe nga bakutuma abasajja ng'ojja owuzuuma nako n'ogwo muzina muno kagandako. Gwe sina ate gwe gwe sina gye ntwala muganda we ekyo kitegeere. Sirina gye mmutwala ate neesonyiwa namukosa ontambuzizzaako olugambo Ate ku nno kyalo sooka olabe. kuno. Nze nkugamba kino nti ojja mukkiriza. Ontambuzizzaako Ffe tulina olugambo ssente okoze buli zaffe. kimu muzisigaze sizaagala. Okoze buli kimu. Naye nkusaba onneesonyiwe. Mmwe ababiri mmwe gwe luno gwe luziina naawe gwe. Gwe luziina. Munneesonyiwe. Wano wekuba guziina Munneesonyiwe. ye gwe luziina. Omusajja agenda okulekawo Munneesonyiwe ng'oli naddala luziina. gwe Namukosi. Kino kansituke n'okusituka nkikugambe. Bw'otanneesonyiwe ojja kuntege kola kyekawe munda nga nsiri. Ugwe. Mulowooza nti sitegeera. Namukose bw'otanneesonyiwe. Bw'otanneesonyiwe. Namukose ogenda kunfunamu obuzibu. Ugwe. Bw'otanneesonyiwe nja kukola ekintu ky'olika teweerabidde. Sooka olinde. Agwe no